kulikayo mukuumula kwa foko okyali ku Salam TV olutimbe olw'emirembe ndine dental surgeon atubuulira ku bimu ebiyinza okuletera okuwunya akamwa. Egimu gyandibanga mize gyaffe oba ebimu byandibanga ebintu byetuwangaliramu oba byetukola oba zetuyita mannerisms oba bwandibanga bintu biva mu mubiri gwaffe nga bwakugambye olubuto oba ennyindo oba awalala wonna oba kuva ku bintu bye tulya. Nga bwe tweyongerako dokita tubuulire diagnosis oba bwe nzija ewuwo nga mpunya akamwa oba nga neerowooza mbu mpunya akamwa oba nenzija ewuwo nga nzize kunjoza mannyo n'owulira nga mpunya akamwa kikyokola. Webale nnyo webale ddala ku kibuuzo ekirungi ekyo. Kirungi ddala. Ekisooka ovegenda okuva ewuwo olumu ng'okimanyi nti owunya akamwa naye ebiseera ebisinga mpozi nga munno yakoze eki yakikutemezaako ebiseera ebisinga bw'oba owunya akamwa totera kubitegeera gwe nga gwe kubanga ennyindo zino zirina sensi yazo ey'okuwunya bw'obeera abantu nga bawunya nnyo ebiseera ebisinga waliwo ekintu kye bayita adaptation kituuka n'obimanyiira nga tobiwulira kati munno yasobola okukikugamba oba oli omuliraanye oba semaka oba namaka mukyala oba mwami wo n'akugamba bw'abeera nga mwerufu kubanga wali ate abalala nga takikubuulira gwe wekanga mwebase ye ng'atunula eri otunula eri ebintu ebyo nga bizibuzibu oluddako ng'olaba akwewala naye ekirungi wandibuulidde munno nti owunya akamwa n'ogendako mu ddwaliro kati bw'otuuka osobola okukibuulira dokita waliwo yaŋŋambye empunya akamwa oba n'otakimubuulira naye dokita bw'ojjaaga omubuulira ekintu si kyafokasingako naye alina okunoonyereza n'ebirala kati dokita bw'anaawulira ng'owunya akamwa oba naawe n'omugamba baŋŋambye empunya akamwa ajja kukola ki kunoonyereza mu kamwa alabe waliwo ebituli mu mannyo ngedda sibiraba alina kalikulasi nedda talina alina kuzibu ki alina xerostomia kwe kubanga akamwa ng'olina amalusu matono nga si mangi talina kati bw'amala okusanga nga ye mu kamwa talina kyalabamu ate nga kituufu awulira owunya akamwa kati ajja tandika okwekengera agambe nti kino kyayinza okuba alina ekizibuwa mu sinuses oba mu mawugwe oba mu mumiro oba mu lubuto oba diabetes oba kati akulifaalinga ewa dokita gwasuubira okuba tigenda bakulabe ku kino ne kino ne kino kati diagnosis kyeki diagnosis oba oyagala kulaba ekizibu we kiva obulwadde kubanga eno symptom kabonero kati oli mu kunoonyereza ki bulwadde kati bw'ajja n'asanga mu kamwa nga we kiva akulabye n'ebituli mu mannyo olwo abikubulira n'agamba munnange laba nze ntera n'obikola nensenayo byensenye mwako akatuli nempa omuntu wange neyewunyiriza nti laba gye biva waawano kati awo mba nina okukola ki okujjanjaba ebyo ebituli n'embijjamu abantu bange ino kamera kyova ogiraba biri bye tulabye tulaba kamera gye nakwata ku mulwadde wange yali azze wano ne mulaga nti laba wano waliwo kamera bwe mba nkujjanjaba tuba tukwataganira wamu mba nkulaga kikino njira nembimogolako nenkimulaga kiba kiringa kiyinja okirabye nti kirabye oba biwundu bya kibuno okiraba kikino kwegamba buli kimu nkikulaga ku screen kati bwe mala okikulaga nenkubuulira engeri gy'okubijjanjabamu webale ddala
ku kibuuzo ekyo ekyokwagala okumanya ngeri ki gye tujjanjabamu gwe tusanze n'obuzibu. Ojja wano ne tumala okumanya obulwadde bwo naddala ki ekikuviirako okuwunya akamwa, ne tusanga ekizibu kiri mu kamwa. Kiri mu kamwa naye kisobola okuba nga kiva awantu aw'enjawulo. Bwe tusanga nga kiva mu bituli ebirimu mu mannyo, dental caries, tukikulaga bulungi wano ku kamera zaffe ne tukugiramu ne sample n'okirabira ddala n'amaaso go. Bwe tumala ne tukubuulira engeri ki kikwasaganya. Bwe liba eri okuzibikira oba cementing, ng'ekyo kye tukola. Bwe liba eri okutta emisuwa oba root canal, ng'ekyo kye tukola. Bwe tusanga tolina bituli naye nga kiva ku calculus oba tata nga bwe twakyogedde, ekiseera ekyo tukugamba kyetaagisa kwozesa mannyo, kwoza amannyo. Tetujja gooza ne brush eya bulijjo kubanga tebisobola kuvaako, biba bigumu nga bwe mwabirabye. Tulina machines ezooza amannyo ne tubijjamu ebyo ebintu byonna ne tugatukuza bulungi, ne tukuyigiriza n'okuyigiriza engeri ki gy'osobola okwekuumamu obulwadde obutakomawo. Nga bwe nakugambye nina specialization mu public health. Public health ye primary care health, ekwatagana n'ebyokusomesa abantu ebyobulamu, si mannyo gokka. Naye ku nsi kuno kye nalaba ekyomuwendo ekisingayo information, amawulire, okumanya. Era nkubiriza abantu bonna, bw'oba wategedde kyangu nnyo okwekwala obulwadde, kubanga obulwadde bwonna gye buva bukoma, nga si mannyo gokka. Tubeera n'omukono, gwabaamu omukono gw'omuntu okuba obulwadde okubeerawo. Ekyokugeza, katukwate malaria. Nze kamanya nti malaria kyeki, bagyekuuma batya. Maze emyaka 25 sirwalangako malaria. Mukyala wange yakoma okulwala malaria ng'akyali waabwe. Abaana bange tebamumanyi, ate mu west gyenva malaria mungi. Naye tetulwala malaria kubanga nategeera akatimba oba ensiri tetuuseeko sijja kulwala malaria. Nzuukuka ekiro nembika abaana bange, nsula ntambula nembika mukyala wange nemulabira ddala. Kubanga bwe balwala nze nnumizibwa. Abaana bange mukyala wange tebamanyi bulwadde bw'amannyo kubanga ero abaami mbakubiriza babeererewo, tebajja kulwala. Balwala gwe okola ki? Gwe okosebwa mu nsawo. Mulaba obwavu buyitirivu. So amawulire kintu kikulu nnyo, okwekuuma kintu kikulu nnyo. Tewali bulwadde bujja nga tetubulinamu mukono. Walimu bwempita, olw'endi embi gyempita ennungi kubanga nina ssente, nja kulya ennyama ku makya, misana sombusa, manya gundi saawa nnya sombusa, nywe caayi, nywe soda, byempita okulya obulungi. Ndi mu kuyita bulwadde. So abantu mbakubiriza nga neebasa ne bakama bange wano ku World Kampala, nakibasaba nti abantu tubawenga information za bwerere. Awala consultation ya mitwalo 2 naye tetusaba consultation wano free kubanga tulina okuddiza community. Tetukyajinga consultation. Ate bwe bansomesa sisomesa mannyo gokka, nkubuulira bingi kubanga ate ne mukamwa kokka kalina impact nene nnyo ku bulamu bwa bulijjo. Abantu baawukana wano, abafumbo baawukana olw'ebizibu eby'omukamwa, ebyo bye tuyita halitosis, eby'okuwunya mu kamwa. Oli n'atabuulira munne naye nga tayagala muliraana, baba beebasona atunula eno. Enkya agenda ewooli amulabikira obulungi kubanga ebintu, ensonga z'amaka nazo ziriwa mu bwongo. Bw'aba muwunyira tajja kuwulira bwagazi. Ekivaamu ze nnyombo ez'omu kisenge eza buli kaseera. Ekivaamu kwekuba, ekivaamu kwawukana. Naye nga mu mutima gw'oli awulira tamwagala,
olw'okuba amuwunyira naye tamugambe bubuwanga bwaffe kizibu okubuulira omuntu nti ompunyira olaba ekintu information olaba ekintu impact evudde mu kamwa naye esaanyizaawo amaka gonna so kati nga tuzeeyo ku ekyo tukubuulira buli kintu kyonna ne tukubuulira engeri y'okukijjanjaba ne tukikujjanjaba ne tukuyigiriza n'okukyewala. Webale nnyo webalire ddala doctor nga bw'ogambye information is power. Obeera nga omanyi ekintu ekimu kikuwa amaanyi okwaŋŋanga kyonna kiba kikutuuseeko. Dokita nga bwe tuli mu kisiibo tubuulireyoko twewaze tutya akamwa okuwunya kubanga tetusobola kukyebeerera. Webale nnyo webalire ddala ku kibuuzo ekyo kya nsonga nkulu nnyo. Mu kisiibo kijja n'ebirungi n'ebibi ebyakyo naddala mu kuwunya akamwa oba okubeera n'olusu olw'omu kamwa. Mu kisiibo kijja kitya kikwatagana kitya n'olusu olubi olw'omu kamwa. Mu kisiibo mujjukire nti omala essaawa nnyingi nga tolidde emmere nakyo kiyinza okutandika ne bye walidde. Abantu basiibulukuka ayinza okuba nga yatandise alya galiki alya katungulu alya ebintu ng'ebyo ne bijja bimusiiba mu kamwa olw'okuba teyayonjeza kamwa ne bivaamu okuwunya akamwa. Ekirala essaawa z'omala nga tolya nga tonywedde mazzi kubanga abasiraamu ndowooza n'okunywa amazzi kizibu. Ebisiibo byawukana okusinziira ku madiini. Kati omubiri gubeera dehydrated. Bwe gubeera dehydrated ekitegeeza guba gugwamu amazzi ne gukala. Kati mu kukala okwo n'akamwa we kakalira. Kati mu kukala okwo akamwa amalusu ne gabeera thick ne gakwata nnyo. Kati mu kamwa muno mubeeramu obuwuka bwe bayita normal flora. Bubacteria obutuyamba obutalwala mabwa ga mu kamwa butuyambako, they are normal bacteria. Nnungi. Naye kati mu malusu ageekutte bwe gati we bufiira. Bwe bufa jjukira nti amalusu gafuuse gakekwa kubanga omubiri tegulina mazzi. Agandi gabadde gabwoza busigalaawo era buba bulina okuwunya ne buwunyisa akamwa. Kati katugeze amalusu mu kamwa galinga omugga. Omugga gulimu ensonzi. Omugga gutuusa okkalira. Ensonzi zisigadde mu ttosi zifa. With time zirina okuwunya. Kati ekirala webikwataganira essaawa ezo z'omala nga tolya omubiri gwetaaga emmere evaamu amaanyi agakozesebwa omubiri energy. Kati essaawa ezo z'omala nga tolya omubiri nagwo gugamba katugendeko mu sitoowa ono tewali mmere gulina gutereka emmere mu ngeri y'amasavu. Kati bwe gudda mu masavu ne gasalaasala gusobole okufunamu energy. Waliwo bye bayita metabolites ebisigalidde ebyandibadde bifuluma zati ketones. Kati ketones zo zitambula mu musaayi, waliwo ezifulumira mu busulo, waliwo ezifulumira mu nezijja mu kamwa, omuntu oyo nezijja mu kamwa. Kati bwe zijja mu kamwa nazo ziwunya, ne zisangamu bacteria oyo nazo results ya kuwunya. So kubanga tewali malusu gakola ki kajja kazoozaamu. So ekyo nakyo kiwekiri naye nga waliwo engeri gy'osobola okikolamu n'ogonzagonzaamu n'oba nga tosobola kuwunya kamwa. Ekisooka eyo galiki n'obutungulu ndi mu bantu ababyagala ennyo ebibisi naye bw'okamulirako niimu n'oteekaawo ng'eddakiika 5 tebuwunya. Ekirala kati ekyo ekyokugwamu amazzi ng'abatanywe mazzi osobola okubeera nga wenyumunguza buli gundi buli nga ssaawa 3 n'onyumunguza n'owandula. Ndowooza ekyo kyo si kibi. N'onyumunguza n'owandula n'onyumunguza. Kati bw'oba wenyumunguza jjukira nti amatama olulimi oba obizannyisa
buli lw'obizanyisa obustimulatinga amalusu okola ki okubeera nga gajja ne gakooleza amannyo bikuwerekera ne bikutuusaawa ku kusiibulukuka. Webale nnyo webalire ddala dokita omusomo gwo gwotuwadde naddala ffe abali mu kisiibo naawe ffenna by the way ndowooza amadiini gonna gali mu kisiibo currently so omusomo guno gujja kugasa buli omu anaaba agulabyemu. Dokita tubuulire services zimu offeringa wano mu department yo eya dento wano ku Old Kampala Hospital. Wano mu Old Kampala Hospital tofaringa services nyingiko ziwera tusomesa abantu tandikire ku kusomesa tusomesa abantu enjawulo eriwo wano mu dento yaffe tusomesa n'ebintu ebirala ebyobulamu si kumanyo gokka nagambye ndi specialist mu public health byonna ebyo bya malaria AIDS bintu byonna tubisomesa. Bwe tumala wano manyo bwe gabaamu ebituli tugasementinga n'okaddiwa nago. Sementi tulina wabika bingi ono omuddugavu wa metallic tulina n'ono omweru afaanana erinnyo nga tosobola kitegeera nti kuliko sementi erinnya eryamenyeka erinnya eryataaninga black ago gonna tusobola okugazzaawo. Tukola lutukanaala bye bayita okutta emisuwa twoza amannyo agagubanga ago gonna agaleetera okuwunya ne gakulanga bw'obiraba wali. Tukola surgeries eza buli kika waliwo lw'obanga olinamu obulwadde benign tumors ne tuzirongoosa no ne wabaawo ne bw'obanga olina ate ebiri highly specialized tulina specialists wano kubanga mu kamwa kano mulimu specializations zisuka mu 15 mu kamwa tulina ba specialists no wano bayitirivu. So ekintu kyonna ekikwatagana n'amannyo wano tulina abasawo abasobola okukolako. Dokita sibula abatulaba obalagirire n'egyokolera awatuufu location eddwaliro werisangibwa then osibula abakulabye leero. Bannaffe abatuwuliriza era abatulaba mbeebaziza nnyo okubanga mutuwuliriza. Ndi Dr. Rutaganda Vyacha nkolera wano ku Old Kampala Hospital. Old Kampala Hospital eri awo opposite oba okuliraana Old Kampala Police. Ebyo ebizimbe ebitunda emipiira gy'emmotoka emmanju yaabyo walimu eddwaliro. Batera kuyitawo ku Supreme. Mbaagaliza obulamu obulungi, mbaagaliza okusiiba obulungi, ala abateeremu obwangu abalina ebizibu ate abawa emikisa gyonna gye mwetaaga. Mujje wano tubayambe. Tetujja kubasaba ssente nti ez'okusomesa n'okubakebera. Ffe twagala mumanye ekikulu tegeera ky'olwadde essente ogenda oziyiiye ozinoonye okomewo okole ki oba ogende n'awala wejjanjabise. Ffe ekikulu si ssente, ekikulu bantu baffe mutegeere kiki. Mbabuulidde nti bw'otegeera ekintu obulwadde bw'olwadde oba osobola okubwewala oba osobola okubwejjanjabisa nga bukyali kubanga ebintu bye twogeddeko wano bigazi nnyo ebintu naawe ebintu by'osomera emyaka 65 okubanga obyogeddeko mu ddakiika zino owulya tulina bingi nnyo. So muyinza okujja wano ne musoma ne muyiga ne mumanya ne mwerabirira bulungi n'amaka gammwe n'abantu bammwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebalire ddala Dr. Ntaganda okuva ku Old Kampala Hospital. He's a dental surgeon oba musawo w'amannyo omukugu abadde atusomesa ebintu ebimu bye tusobola okukola okwewala okuwonya akamwa. Sijja kusukako wano naye nkwagaliza ekiro ekirungi musule bulungi mwebale kwekomera ku Salamu TV mweraba.